n'abaliko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwanga tto Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshtech Services empowered by innovation. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers sukaali pressure n'endwadde endala nnyingi abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS body cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri olwo JS immune booster ne lizimba obutafaali mu mubiri linyweko weetangira okulwalalwala ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko tujjanjaba cause tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Shalom, shalom, shalom family. Mukama yebazibwe. Nebaza Mukama nanga nsobozesezza okujja leero okusobola okuleeta obubaka obulala era nze Juliana again kale katusabeko nga tetunnatandika. Mukama omulungi ow'ekisa tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'okutulokola, tukwebaza olw'omulimu gw'otukozesa, tukwebaza kubanga otuwa ekisa ekyo okusobola ate okukozesebwa. Era ne olwaleero nsaba mwemu obeere nange, nsaba onzijule gwe oyogere ky'oyagala okwogera so sinze kyenjagala naye Mwoyo Mutukuvu gwe ky'oyagala. Buli omu mubikka omusaayi gwa Yeshua nange ne famire yange njibikka omusaayi gwa Yeshua, abalabi ne channel bonna banyika mu musaayi gwa Yeshua Jesus Christ of Nazareth. Byonna mbisabye nga mpita mu linnya ly'Omwana w'omuyekka Yeshua HaMashiach, the Messiah, the Holy One of Israel, Kristo waffe. Amina. Ale Mukama yeebazibwe nnyo. Nebaza Mukama nti leero era ndeese obubaka obulala. Obubaka buno nagezaako bukola wiikendi ewedde naye ne neerabira okuteekako akazindaalo. Era bwe tunaabuyitaayita mujja kitegeera lwaki bwafuna okulumbaganibwa okwo. Obubaka buno nange bw'amaanyi eri nze, nange bwanzitoowerera era simanyi wa kutandikira
oba we nnaakomera, ate era sisuubira nti nja kubumalayo buge mazima. Naye era mu ebyo Mwoyo Mutukuvu by'anaasobola okwogera, igwe gwazze okusumulula olwaleero, ogenda kutegeera, oba ogenda kufuna okusumululwa, oba ogenda amaaso go gagenda kweggula ku nsonga eno gye tugenda okwogerako olunaku olwaleero. Tugenda kwogera ku bimu emyoyo emibi egitawaanya abaana ba Katonda, oba emyoyo egyo egitwataakinga emmeeme zaffe. Bano ab'ensi ze bayita disorders, oba kale ze bayita nti omuntu oba aliko ekitaamu ku mutwe. Kale ezimu zibeera disorder ez'emmeeme oba soul disorders, obanga emmeeme y'omuntu ye yafuna okulumbaganibwa kuno, n'abeera nga yeeyisa mu ngeri eyo gy'abeeyisizaamu okusinziira ku ngeri bwe tunaaba tugenda mu maaso nga twogera. Kati ze tuyita mental health disorders oba soul disorders nnyingi nnyo era bazoogera baziwa amannya ag'enjawulo. Naye nze leero nzize kwogera ku ngeri emu Mukama gye yampadde okwogerako. Engeri eyo bagiyita narcissism oba a narcissistic person oba narcissism. Mu Luganda nze nnyinza kivunula ng'oba omuntu eyeefaako yekka, eyeeyagaliza yekka, atafaayo ku bantu balala ki kye banaawulira, oba tafaayo kale nnyo okubeera empathetic. Ngenda kuba ebimu nga mbyogera mu Luganda ne mu Luzungu, kuba nnyinza okuba nkyogedde mu Luzungu naye nga mu Luganda sikinnyonnyodde bulungi. Kale bw'aba akitegedde mu Luzungu n'otegeera kye mba ntegezza. Omuntu atali empathetic ye mu mutima gwe teyeekubamu kweteeka mu bigere by'oli omuntu omulala ky'aba amukoze. Ye obulamu bwe buli about ye. Oba omwoyo guno omubi bwe guba gukolera mu muntu, gumuleetera okuba nti ye yeefaako yekka. Buli ekikolebwa abeera buli kyakola oba ebintu bye yeetabamu oba abantu beetanaba nabo, buli nsonga yo yeetooloolera kuwa waafuniramu. Kati omwoyo guno gwaliwo n'okuva edda, naye mu Bayibuli ekigambo kino narcissism tekiriimu, naye tujja kulaba abantu ab'enjawulo abaali beeyisa mu ngeri eno mu byawandiikibwa. Ate omwoyo guno gugenda kubanga gusituse nnyo omulembe guno ogwaffe ogw'ennaku envannyuma. Kati kansooke nsome ekyawandiikibwa then tutandikire awo. Nkusaba asobola okutegeera Oluganda osome Timoseewo ekyokubiri essuula 3 otandikire ku lunyiriri olusooka okome ku lw'ettaano. Mu Luzungu it's 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Kaakati kansomeyo tutandikire awo. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness, but denying its power. Have nothing to do with such people. Timoseewo ekyokubiri essuula 3 egamba have nothing to do with such people. Kale tutandike okwogera omwoyo guno omubi
bwe guba guli mu muntu, omuntu ono aba yeeyisa atya. Jjukira tetulwanagana na mubiri na musaayi, wabula n'emyoyo egyo, principalities ezo, emyoyo egyo emibi, olutalo lwaffe luli mu mwoyo. Era olunaku lwa leero topiki eno gyeneegenda nga yeeyongera, Mukama ky'anaaba ansobosezza okwogera kuba kigazi, ogenda kutandika okwekuba mu ttooki ate n'okuba mu ttooki abalala. Naye nkusaba tobaako muntu gw'oddaawo n'omujaaji nga oba n'okola ki, naye olaba omuntu ku soul level w'abaali, oba otandika okulaba nti omuntu ono emmeeme ye erimu yawambibwa omwoyo guno omubi. Ate era maybe okwawulamu naasizimu eno oba omuntu eyefaako yekka, bw'obanga weegenderezza nnyo bwe tunaagenda nga tuyita mu traits zino oba engeri z'abantu bano, weesanga nti ffenna abantu b'oku nsi, weesanga nti waliwo lw'obadde nga naawe okozesebwa omwoyo guno. Naye ekyenjawulo nti waliyo abantu nga omwoyo guno gwabawamba ne babeera nga obulamu bwabwe obwa bulijjo, buli kye boogera, buli kye bakola, buli kimu kyawambibwa omwoyo guno. Ne wabaayo omuntu omulala nga kayitamu lwalumu olw'okuba embeera eba etuuseewo n'abeera triggered, akantu kano ne kayitamu, naye wabaayo oli nga ye bw'ati. Kaakati narcissism oba a narcissistic person oba omwoyo guno omubi, mu Bayibuli bantu ki abalina omwoyo guno bwe guti? Tulaba Nebukadduneeza, tulaba Jezebel, tulaba Cain, tulaba Kerode, tulaba omukyala wa Potifa. Nkugambye omwoyo guno guli about itself. Nfuniramu wa, mpanikibwa ntya waggulu okuba nti nze ndabibwa. Omuntu ono oba omwoyo guno bwe guba mu muntu, aba ne muli aba alowooza nti asukkuluma ku balala, aba ayagala nnyo okuwaanibwa, aba ayagala nnyo okutenderezebwa. Era ye singa osobola okwogera naye n'otegeere gwe aguddwa amaaso, kubanga okumutegeera olina okuba nga yo spiritual eyes ziri open. Bw'obanga okyali mu nsi oyinza olowooza just ono omuntu oba bwe yeeyisa oba n'otakifaako, kubanga sometimes abantu bano tekiri so obvious nti sometimes siye muntu nti oba mubamufunye oba biki oba wama akireeta mu ngeri eri aggressive. Sometimes baba quiet, sometimes shy, babeereyo naye nga balina omwoyo guno. Abantu bano nga talina just traits, naye nga ayina kye bayita narcissistic personality disorder. Ate era mu mutima gwe saagala bannaye ojajinge muntu yonna, naye kino ekintu kirina okwogerwako, kirina okubikkulwa. Embeera eno erina bwe libabbwa tulina odijjako bandage litreatingibwe lireme okuvunda. Omanyi bw'ogenda ng'ekintu obikka bubise ebbwa n'olibikka bulisi livunda. Embeera eno oba enneeyisa eno mu nnaku zino ez'oluvannyuma egenda kubanga zinnyo. Ogenda giraba buli wamu, ogenda giraba mu kkanisa, ogenda giraba buli wamu. Yeshua ngambye mbabuulire nti erinnya lye lino Yeshua, the SH in Yeshua, it means like a tooth. Nga bw'onoolaba empologoma ye lion, nga bw'eneekwata akaana kaayo n'ebeera nti gyeraga gyekatwala teri ayinza kagijjako. Naffe Katonda Abba Father bw'atukwasa Yeshua abanga empologoma eyo nti atukwata gy'alaga gyetulaga nti tasobola tuta ate era tewali ayinza okutumuggyako. Kale akintaddemu nkyogereko. Kaakati tuddeyo ku mbeera eri nga nkusaba nti
tojajinga muntu tokola ki naye ebbwa lino tulibambuleko kibandegi abantu basobole okuwona. Kubanga nkubuulire embeere bw'obanga gwali bwati obanga gwe ali abused by a narcissistic person oba omuntu eyefaako yekka, nkugambye ono omuntu yajja kulya mmeeme eyo bw'oba tomwetakkuluzaako. Era eyo maybe tunaayogerako engeri gy'oyinza okweŋŋanga engeri eno mu ngeri ez'enjawulo ng'oluŋŋamizibwa mu Mutukuvu. Embeera eno bw'otagyetakkuluzaako oba omuntu ali bw'ati bw'otamwetakkuluzaako alya emmeeme eyo. Gy'akoma okukola by'aba akoze ayina engeri gy'abanga alya ku mmeeme eyo. Kaakati emmeeme eyo buli kaseera neeba wounded, n'obanga oyina ekiwundu mu mmeeme ate nga Yeshuwa yekka y'ayinza okkiwonya. Kyokka ate emmeeme eyo bw'ebanga teri complete, tebridginga bulungi wakati w'omwoyo n'omubiri, omuntu afunye total healing deliverance ey'ebiwundu by'omwoyo by'emmeeme, y'oyo omuntu awulira obulungi Katonda. Nkugambye disorders zino nnyingi nnyo n'abakyala sometimes mufuna obuzibu ng'oba munaatera okugenda mu nsonga zammwe ez'omwezi, oli ne bamuyita ati ali alina anxiety, ono stress, ono simanyi bipolar, ono borderline. Ebyo byonna just mulabe ya creatingawo buntu bungi nnyo emmeeme gy'eyinza okuba nga yabbibwa. Mu bulamu obwa bulijjo oba obw'ensi eno bagamba nti nno aliko ekitabufu ku mutwe, naye ng'eba endwadde ezimu eba mmeeme ng'omulabe yagiwamba. Kaakati emmeeme yawambibwa omulabe tesobola kuwuliriza bulungi Katonda. Igwe abadde abused by a narcissistic person, tugenda kulaba engeri gy'ogenda okuva mu mbeera eno okuhiilinga osobole okuwuliriza obulungi Katonda. Gaapu eri wakati w'omwoyo gwo n'omubiri gwo egatte bridge eyo egatte bulungi osobole okuwuliriza obulungi Katonda. Abamu mwalokoka olw'okuva mu kuliibwamu olukwe olwava nga omwoyo guno gukozesebwa omuntu. Abamu obulamu bwammwe wadde nga wakimanya obanga tewakimanya, bw'olokoka oddayo n'olaba obulamu bwo nga lwali lutalo olw'omwoyo naye nga tewamanya nga oliko amafuta g'amaanyi, calling yo y'amaanyi nga wali naawe tokimanyi naye nga walabanga kulumbaganyizibwa n'otamanya nsonga lwaki paka lw'olokoka n'ogamba ndiko calling ng'eya Elijah oba ndiko calling ng'eya gundi oba ndiko calling ng'eya gundi. Kyekyo lwaki omwoyo guno omubi gwannondoolanga ne guntujjisa ne gunkola bwe guti ne bwe guti. Bannaye twogere ku mbeera eno kuba sinaana gitandikako. Kale abantu bano tugambye balina inflated gundi self image yaabwe mu mutwe gwabwe oba mu ndowooza yaabwe beeraba nti bo basukkulumu nnyo era balina okuyisibwanga wagguluko okusinga ku balala. Babeera tebali no accountability and entitled. Bwe bakola ekintu tebali kugamba nti nsonyiwa, ntegedde obuzibu bwange oba ntegedde we nakusobezza. Nedda, bawoza, bawakana, taligamba nti ali mu nsobi. They don't take full responsibility of their actions. Awoza n'akikyusa gaslighting ye muntu nga mubaddeawo oba nakukoonako bw'ati nomugamba gundi lwaki onkoonyeko nti nze sikukoonyeeko olina ekikyamu ku mutwe.
n'akyusa ekintu naawe n'ogamba ate okwebuuzisa oba nza ndiko ekikyamu gwe omuntu alimu embeera eno ng'oli naye nga mwami wo oba maama wo oba taata wo oba muganda wo oba mukwano gwo abantu abali mu bayibuli abaalumbibwa emyoyo gino badduka. Elijah yalumbibwa omwoyo guno nga guyita mu Jezebel, yadduka. Mary ne Joseph bwe baali bazadde Yeshuwa nga Kerode abanoonya, nkugambye guno omwoyo gwefaako gwokka. Olaba nti Kerode yali willing okutta abaana bonna abeegundiki olw'okuba awulidde muli threat nti waliwo gwe bagambye nti kabaka azze. Badduka buddusi ne bagenda. Omwoyo guno bw'abanga mwami wo oba mukyala wo ng'olina okubeera mu nnyumba y'emu, ogenda kuba olina okukula ennyo mu mwoyo okuba nti omuntu ono takumanipuletinga, omuntu ono byayogera tebikunyiga, nti wakula nnyo mu mwoyo, Katonda n'akusaasira n'okula nnyo mu mwoyo, ate emmeeme eyo ne healinga completely, nti ne bwe bakumanipulatinga batya, you just see right through them. Otherwise abantu bano oba omwoyo guno gwajja kutta, kubba, kuzikiriza. Mu ndagaano enkadde tulaba nga gusse kutta. Omwoyo ogwo gwagira paka gwe bwe gwatta Yeshuwa. Igwe w'omulembe guno gukutta mmeeme, gukutta ne it is there, it's called a soul eater. Guzze kulya mmeeme eyo. Abantu bano tebali kubeererawo. Ne bw'okola otya n'obakolera birungi bitya, actually mu mind yaabwe, kubanga they manipulate the situation, bazanyira abantu ku mutwe, ate bazanyira abantu ku mutwe in their mind. Buli lw'omukolera ekintu ye aba agamba mu trick nze n'akikola. Abamu tebalikyuka. Kati gwe tebali kubeererawo, ne bw'okola otya n'ogamba gundi ono mukoledde bwe nti ne bwe nti, osuubira nti balikyuka, nti luliba lumu ne bakubeerawo. Tebali kubeererawo. Era bw'olekerawo okubawaana, kuba baagala obbawaana, baagala obbagamba oli mulungi, baagala ng'oyambadde bulungi, baagala eyo image, kubanga bo munda they are hollow, they are insecure. Omuntu ali insecure aba teyekkiririzaamu ye kye kyali, tebali authentic. Kati ekyo kye bali kiva mu bantu balala kye baba babawadde. Ng'oli mulungi, okay, awo n'asitukasitukamu ng'olugolero olulungi. Bo munda bakweka ekyo kye bali mu kyennyini munda, kubanga munda temuliimu kirimu. Era bw'olekerawo okumuwaana, bw'olekerawo okubeera manipulated, bw'olekerawo okuba nti obukodyo obwo obuguddemu ng'akuvaako ng'adda ku mulala, they pretend to be ignorant. Kubanga tayagala kubeererawo, ajja gamba nze ekyo sikimanyi, ekyo oba bakikola batya. Bw'omubuuza ekintu takuwa clear answer, agamba I don't know, oba ki. Bwe batyo ogenda kubamanya, naye sikugambye obajajing. Eno video yakusumulula, kubanga emmeeme eyo erina okubanga namba okusobola okuwuliriza Katonda. Kati abamu mukyasibiddwa olw'abantu bano ba Jezebel abalina omwoyo guno, babasibye bwe bati. Oli ku kalishiko omuntu ono yatwala wiili yo, teweesalirawo bulungi kubanga you're being manipulated. Wobeera mukwano gw'abantu bano, wiili yo
tebannamba oba togisurrenderinze eri Katonda kubanga akumanipulatinga okyawa abantu abalala akwaisolatinga akukola ki ajja nakabirira munaye nno gundi nawe abantu n'otandika obbalabamu eyo lens gyakugambiddemu kyokka be mubeera mu bantu abo ate ye n'olaba nga interactinga nabo biki abaamu pretense ey'ekika ekyawaggulu kubanga alina ekifaananyi kino ekyebweru kyagezaako okubikkirira baleme okumulaba kikyali munda ddala ekivundu ekiri munda ekyetaaga ebbweri evvundu eryetaaga okuggyako bandage litreatingibwe Yeshua paka bwe liwona. Babeera n'obujja bw'amaanyi naye tebabulaga naye bubeeri munda obulaba ku maaso obulaba mu nneeyisa zaabwe sometimes babeera tebasobola bucontaininga paka ne bakaaba n'okukaaba. Obujja buba bw'amaanyi kubanga bo beeyagaliza bokka baagala be babeera bali waggulu bwe balaba omuntu omulala nga ye afunyeko ku spotlight obanga olina ky'omusinzeeko bambi kibayisa bubi kubanga baagala ka spotlight ako kabe ku bo gwe mulungi gwasibye enviiri ennungi gwayambadde ettaayi ennungi gw'olina omulimu omulungi bo them era babeera very threatened by omuntu atabawa ekyo kye baagala oba omuntu n'atandika okulala nga yafuna spotlight batandika okuslandaringa oba okwogerako ebintu ebitali bituufu obanga bituufu naye nga babigejjesezza obanga babikyusizaamu obanga beefudde victim mu story ne babibuulira abantu oba saako zammwe era ogenda okulaba nga abantu abo balina engeri gye bakuyisa bulijjo gye batakuyisaamu naye gwe omwana wa Katonda alina discernment otegeera kibambye omwoyo ogwo omubi ogutaagaliza balala ogwagala okubeera nga buli kaseera gwe gutwala spotlight tebabeera na boundaries tebaagala muntu abeere ne privacy oba ki beenyiga mu buli kantu emboozi n'agyenyigamu bwe kiba kifaananyi n'adduka emisinde n'akyeteekamu kubanga ayagala abeere nga ye bwe balabawo buli kaseera ye twogere ku bifaananyi bw'oba weekubisa naye ekifaananyi ajja kwekubisa ebifaananyi bingi alabe ekifaananyi w'ozibiriza oba bw'otunuddemu bw'oti nga yanyumye ennyo kyapositinga kubanga obulamu bwe bwa comparison ye tayimiridde ku lulwe nga ye obulamu bwe bwesigamye ku balala emikwano gye giba tools biki bye banaamukolera talina kwagala kwa nnamaddala bagaana okukula n'akula n'afuuka myaka 65 naye nga yeegira ne yeefuula ng'omwana omuto w'emyaka 15-16 sometimes n'oyo omwana w'egyo emyaka ng'ategeera na reasoning okumusinga tebaagala kwogera myaka mituufu balimba emyaka buli kimu tebakimanyi they act foolish they stay in that sense of child oba nti baana bato nze ekyo siha era gundi oyo ndoozi bebeera bwe batyo they act foolish naye nga bonna buba bukodyo baba bamanyi they are lifetime competitors tukyogeddeko they are exploitative in nature they exploit bw'oba mukwano gwe bw'oba maama we bw'oba taata we ate n'empisa eri mu buli nkugambye eri buli wamu ne mu kkanisa mweri osobola n'okubeera ne maama nga yalina empisa eno okusobola kubeera ne taata terina gwetaliza oli bw'abanga teyewaddeeyo ngwiriye nga tagiwaddeeyo eri Katonda so they are very exploitative in nature
beexploitinga omuntu gw'aba ali naye. Engeri eno bw'oba mukwano gwe toba mukwano gwe ogwa nnamaddala, oba oli mukwano gwe olw'ekyo ky'oyinza okumukolera. Era babeera n'emikwano egy'enjawulo, kuba gundi asobola okunkolera kino, gundi asobola okunkolera kino, gundi asobola okubeera kino. Era omwami oba omukyala nga wafumbirwa omuntu oba waswasa omuntu bw'otyo, osaana weegendereze nnyo omuntu ono ogambe singa ndekedde awo mukolera ABCDEF byonna aba asobola okusigala ng'akyanjagala. Kubanga omwoyo guno omubi gubaleetera n'okuba nti bwe baba basalawo omuntu gwe banaawasa oba gwe banaafumbirwa, balaba potential y'omuntu ono. Kiki kyayinza okunkolera, kiki kyayinza okuntuusaako. Tekuba kwagala kwa nnamaddala. Era bw'aba akufaako nti oli mukyalawo oba oli mwami we, aba akufaako obeere bulungi osobole omukolera ebyo, yaatuula awo. Tafaayo kuyiga. Osobola okubeera naye emyaka 10 nga yakuleka nti gwe okola ekintu oba bwe kiti awaka oba ku ssaawa muddo bweru nga ye yagaana okuguyika, naye si lwakuba nti tasobola kuyiga, naye ayagala gwe oba buli kaseera obeera okikola. Y'empisa eno. They'll make you look inferior or undermine you when there is other people. And then they act different when it's just the two of you. Abantu bano bwe muba muli babiri aba mulala, bwe muba muli mu bantu bangi yeeyisa bulala. Akussa wansi n'ayogerayo ekintu eky'okuswaza n'ayokola atya, so that other people nabo bakutunuulira mu ngeri eyo gy'aba akussizzaamu. Naye gwe omwana wa Katonda eyeezudde omanyi ki ky'oli mu Katonda. Teweetaaga validation ya muntu mulala. Teweetaaga muntu kugamba nti oli kino oli kiki, kubanga omanyi ki ky'oli. Abantu bano aba bambi anoonya okubeerawo kwabwe kussa mulala wansi bo basobole okulabika nga be bali waggulu, kubanga munda waliyo ekivundu. Tambula n'omulembe, tokkiriza kubeera mu kifo kiwubaavu, anti ng'ebisenge bikalu, amakaago oba omulimu gw'okolera bye bifo gy'olowooleza ebikuzimba. Teekamu ebifaananyi ebya Zion Arts ebiswiringa emmeeme ne mind yo mwattu olowooze bulungi. Olwo nno n'abakukyalidde banyumirwa olw'obulungi bw'ekifo. Weefunira art pieces okuva mu Zion Arts ez'enjawulo. Balina abstract art pieces, textured abstract art pieces, jeweled resin art pieces, 3D wall art pieces, balina n'ebyoleka obutonde, wall clock art pieces, n'ebirala bingi. Basangibwa na Jannakumbi opposite Kenji Supermarket, oba bakwire ku namba zaabwe z'essimu noti 759 noti 6 noti 8 emu noti, oba noti 7 noti 5 7 6 7 9 beba Zion Arts. Sometimes, not sometimes, babeera n'empisa eno ey'okuba nti omuntu omu bayinza omuyisa obubi ennyo naye ate omulala ne bamuyisa bulungi nnyo. Kale amazzi amalungi n'agakaawa gayinza okuva awantu awamu. Nti gwe bakyayisa obulungi bakuyisa bulungi kubanga bakyasobola okukuzannyira ku mutwe. Lw'oli bagwamu n'olekerawo okubawa ekyo kye baba banoonya, okubawaana, okubakolera by'obakolera, naawe bagenda tandika okwogerako bubi nga bwe bayogera ku oli omulala essaawa ye ejja buzzi. Si lwakuba nti gwe oli so special mu bulamu bwabwe. Kugambye tebaliiko nti oba oli mwami, oli ssezaala, oba oli nnyazaala, oba oli maama, obanga akaana akato omuntu ono narcissist akuwalabula nga bw'awalabula akaana akato
bwakuwalabula gwe omukulu bwe mwenkana, bwawalabula oba ssezaala we nnyazaala we, taliiko kintu kyonna, tagambibwako, tolimugambako nti munnaye ng'okoze bubi, nedda. Anyiigirawo. The first gundi omugamba ng'okoze gundi naye wano biki, kunyiiga. Anyiiga, n'anyiiga kubanga owulidde bubi kuba yakuyisizza bubi. Kyemmanyi olina gw'omanyi nga ye otya n'okwogera nti munaye wakoze bw'oti, bw'obeera around these people now you're walking on eggshells, otambulira ku bisusunku by'amagi, kubanga olunaamugambako nti munaye ng'oyiye wano wansi amazzi, mu kifo ky'okugamba nti munaye nsonyiwa, nga relationships endala zonna bwe zibeera, ng'abantu abategeera bwe bakola nti munaye nsonyiwa, badde wano njoza ebintu amazzi ne gayiikako awo, ŋŋenda gasiimulawo. Kyasooka kunyiiga. Ate nakyo bakikozesanga weapon nti kanyiige olulala oleme kugezaako kumugambako nti oba okoze bw'otyo. Kunyiiga, kwewozaako, kukaayana. Tali kugamba nti nsonyiwa ntegedde obuzibu bwange ki, engeri gye nnakuyisizzaamu, bawoza buwoza. They never take accountability, they are not empathetic. Baagala ne babeera nti buli wamu bobe image yaabwe yeegira. Nkugamba oyinza oba introducingira oba mikwano gyo oba famire yo, beekiba kigenda mu bwongo bwe, katugambye omu introducingidde mu famire yo, alaba mu famire yo bakwagala biki, mu brain ye ekiba kigenda mu maaso, ono mwawula ntya ne famire ye, mbeere nga nze ndiwo. Bw'alaba ng'olina omukwano omulala, mukwano gwo akwagala biki, muli abagamba ono mwawula ntya n'omukwano guno, mbeere nga nze ndiwo. Bajja kufuba nnyo, nkugambye bali patient and persistent, balinga sitaani. Kugambye gwe sitaani mubi, naye sitaani alina obugumiikiriza. Igwe atatambulira in holiness and righteousness, atasoma kigambo kya Katonda, ataluŋŋamizibwa Mwoyo Omutukuvu, naye ng'osaba n'okola otya n'oyisindika fire, naye nga toluŋŋamizibwa Mwoyo Omutukuvu, nga totambulira mu butuukirivu, nga toli mu kwenenya, kugambye sitaani alinze. Aba patient n'agamba kale njokya fire naye nange onookitegeera. Abantu bano omwoyo guno, it is like its father, the enemy. Tebayagaliza. They pretend okwagaliza naye tebayagaliza. Okay. Bayinza okukulimbisa nina wano, they will make you lie on their behalf just to get what they want. Bayinza okukulimbisa. Kugambye igwe omwana wa Katonda, will yo oba okwagala kwo kwonna olina okusarendaringa eri Yeshua, oleme kubeera manipulated, oleme kubanga will yo omuntu omulala yagikozesa, kubanga bw'oba n'abantu bano nga gye mikwano gyo, famire yo biki, ng'okkiriza Yeshua, naye nga will yo oba okwagala kwo omuntu ono akyakulinako akakwate, abeera akyakukozesa. Kati bw'aba akukozesa n'akumanipulatingisa, no, kubanga bw'obeera naye amanyi okuplayinga victim, ayinza okumanipulatinga oba okuzanyira ku mutwe, n'akulimbisa, n'okyawa abantu, n'okola otya abantu, n'oyisa bubi abantu, naye nga ye ali ku kazannyo ke. Kati gwe omwana wa Katonda ng'okyali mu situation eno, emmeeme eyo ekyali mpambe, omwoyo guno gukyagiwambye. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira, wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.